Hope Nalwanga ow'emyaka etaano yaleetebwa bazadde be okuva e Kikooza mu Luweero gy'abeera awummulire ewa nnyina omuto e Kagoma mu Kawempe. Ku bbalaza mu budde obw'akawungeezi, Nalwanga bwe yali azannya ne banne yabulawo mu ngeri etaategeerekeka. Nakaye Florence nnyina omuto yatandika omuyiggo wabula nga buteerere. Nakomawo waka nanga Giovanni andese mukama jangu onaabe oli muleke mulenzi ate azunga nnyo kyenakoma okukoma eriiso. Olwaleero abamu ku batuuze abakedde okwekolera egyabwe be bagudde ku mulambo gw'omwana ono era amawulire ne gatandika okutambula okutuuka lwe gatuuse ku b'eŋŋanda ze. Omwana engeri gye yasangiddwamu kiraga abadde amazeemukko ennaku era alaga yafulumizibbwa bufulumizibwa n'avuunikibwa kubanga okugulu okumu tekusangibbwako nnyama. Omulambo gw'omwana gusangiddwa ebitundu eby'ekyama byasaliddwako. Poliisi e Kagoma ezze n'eggyawo omulambo n'egutwala mu ggwanika ery'eddwaliro ekkulu e Mulago okwongera okwekebejjebwa wabula poliisi oluvuddewo abatuuze essungu ne balimalira ku kayumba akateeberezebwa okuba nti mweyattiddwa ne bakakoona paka ku ttaka. Mu biseera bino ng'omwaka guggwako abazadde Basabiddwa okubeera abegendereza eri abaana kubanga ab'emitima emibi nabo bamalirivu okutuukiriza ebigendererwa byabwe.